nze chairman wa Masaka district nze ndi wa NUP ngabwe bakugambye na ye nkola za government sisimbira kumi bwendabe ebituyamba tugenda nabyo sibu nkwebaza olwa masomero gotuzimbidde nze nakamala mu office emyaka ebiri naye agazimbiddwa Masaka district wegali amalwaliro wegali ebyamazzi otuyambye jo we watuwa sente lwetwakubwa omuyaga sebo sente zatuuka bulungi sebo okusikiringa sente wali yetwaguddewo jo ne katikkiro webale nnyo webalire ddala naye nga wenkugambye Masaka district ozze okubeera omukozi okubeera mukama w'ennimiro alambula ennimiro kubanga ennimiro bwoba togirambula tomanya kiriyo kakati nongaze chairman sebo nkugamba nti nga chairman twetaaga dryers bannaffe abatize bagula kasooli ku miliyoni bagula ku siringi bina emubenge akanaatuuka ne bamutwala e Tanzania niwaita omwezi gumu kasooli ne bamukomera bamutuuna enkumi bbiri twetaaga dryers sigenda kwogera sebo bintu binayamba nze nganze naye kyensinga okufa tebinayamba ekitundu kyaffe dryers ezo abantu b'emubenge dryers ezo wano kuba tubasazeeko ebijibuso bisalako ebbeeyi tuli balimi bamwani nannaanaasi twagala okutegeeza enkola eno ey'ebijimusa ejja mu parish development model era tugiraba naye tekimala waliwo abatali mu parish development model naye sibo bwe tubisalako ebbeeyi tetuyina kyala kyetugamba twetaaga oluguudo lwa kolaasi kitta nakiyaga nkuke kyannamukaaka paka ebukuba fe mu disitulikiti yonna tetulina mu luguudo lwa kolaasi mpozi parish development model bagisomeseza bulungi era bagisomeseza ne bamubeneficiale waliwo honarebo sozi kalabuzi yajja jjo n'atunyikiza waliwo gaali mutangenga bulungi mu badizayinaz fe bannabyabufuzi baali batulese ebbali naye byonna twabitegeera era ne bagamba tibagenda kutuukirira neyongere tuteekemu awo naffe tuli bantu bakulu nnyo naye ekisembayo mukama wange nga disitulikiti tetulina for service anybody that we never look up. Can I give you the chairman? So can I give you the number of the board? The last one to take it is a emotoka ya fa. Sete za kazo na za nalita ke sewe za nge. Nzida habidi za motoke motoke gango kuwono. Semu mbande saba. Obubaka. Atele mwendi wa nenda. Kayo jituwali kwa sete za nge. Obubaka butu se chairman.